tubaniriza nnyo mwenna gye muli abatulabako Kelo TV amanya n'eddoboozi Ssemakula Musa Katende nga bwe nabasuubiza nabagambye ngenda kubaleetera omwami obeera afande afande mu Uganda yapano za sikyalo Swahili sikyalo Swahili chaka kyalo manyamba je bugayingira mu Swahili singa bya Swahili chaka kyalo Swahili kakati wano tuba tukuyita tutya wano officer mu wano mu nyumba mpiza abanyaga okay tulina omwami Akram Kawuki mujjukirako abatulabako omwaka oguwedde twalina mwami Akram Kawuki nga tugezaako okubeera nga atujjukiza oba nga atubuulira engeri gye bakola ki gye bajjuzaamu DV Visa Rotary, right? Olwaleero muleese tugenda kubeera nga twogerako ku bantu be yajjuliza omwaka oguwedde briefly, and then tugenda kuba twogerako ku program ey'olwaleero eriwo. Bantu bangi nnyo babadde bajja mu inbox yange we beebuuza binaabeerayo abantu banaasobola okuapplyinga for the green cards oba olw'okuba nga waliwo covid tebisoboke. Nsaba osooke oba mbuulizeeko abatulaba yonna gye bali. Abatulaba bwenna balamusizaako nnyo mu kiramu kyesinga okuba ekyamaanyi. Salaamu alaikum warahmatullah. Nammwe mwenna bali eyo Mukama Katonda abatukuumire. Wabula nga tusabira abo abatuusiddwako ebintu ebirungi tubasabira Katonda ayongere bawa emikisa ate abatuusizzako embeera ey'enjawulo ey'okusoomooza Mungu abasaasire tugivvuunuke mpolampola embeera y'ensi. Amiina. Obadde okyabongerako? Okay, kakati omwaka guli kyajja bulungi waleeta offers wano ez'enjawulo abantu n'obagamba ogenda kubajjulizaamu. Oyina abantu be wajjulizaamu omwaka oguwedde era oba oyina be wajjulizaamu kyagenda kitya? Abantu luli lwe najja omulundi oguwedde in fact badde nkebera wano kimanyi twali wano nga 13 October leero 11 almost mwaka mulamba. Nja kubeera nkutte essimu yange eno okusoma ebibuuzo byammwe bwe munaaba in case mulinayo ebibuuzo byonna. Abantu bajjumbira nnyo kwekaaniro li twajja wano ne twogera nabo ne bampeereza obubaka ne twazanyira abantu asukka mu 3 omwaka oguwedde. Okay. Naye Mungu n'agenda atusaasira ntufunawo abantu nga 9 abaawangula. Bantu 9? Yes, kati ye rate eringa ya 3%. Okay. Tebambi na green card. It's 1 in a million chance. Sawa singa tebafuna. Naye ofunawo abantu 3%. Kati nze ndi omwaza eyazanya kolo. Waliwo abalala abazanya elsewhere. Nabo ne bafuna. Abannayuganda baba tubayambyeko okukyusa obulamu. Kugamba abantu 9 abo obeera okutte ku families kugamba buli muntu alimu abantu nga 3, 4, 5, 6. Yes, okutte ku families ez'enjawulo ate n'okwata ne ku mikwano gyabwe kuba ebintu by'okutambula family si yokka yekufunamu ogula bintu ogula ekonomi ogikwatako. Walabye gundi y'omwaka guno sente zigyaze mu Uganda okuva mu diaspora ezicontributinga ku GNP ya Uganda. Zabadde mega? Sijjukira figure nenga zabadde nyingi. Nenga zabadde nyingi era Uganda badde batukotinga mu bintu abantu baterese nnyo sente mu Uganda. Sente ziba mu diaspora esinga obungi ezo. Tuyimirizaawo family n'abantu abali ebweru Abu Dhabi bayimirizaawo family zaabwe bayimirizaawo mikwano gyabwe mu kaseera kano akazibu nnyo aka COVID. So oba okutte ku bantu bangi aye nabo bagenda kukwata ku bantu bangi. So abantu 9 it's a multiplier effect. But baba bangi nnyo okusinga ku 9. Alright, so abali eyo mubeere nga muyita bannammwe kubanga mubadde n'ebibuuzo bingi. So last year twafunayo abantu 9. Abantu abo 9 already bamaze okujja mu America oba tebannaba? Kakati fiscal ye ebeerawo ebeera cross emyaka 2. So eyazanya mu 2020 aba mu fiscal ya 2020-2021. Okay. So abatannajja essaawa zino ababadde bajja abakomye nga 3 September mwezi ogwedde nga 3 bebadde fiscal ya 2020-2021. Kyebitegeera kati abazanya mu 2020 baggwako nga 2020 mu gumu abazanya mu 2019 baggwako 3 September 2020
baweddeko ebyo twazannyira mu 2019 baggwako 2021 so kyogamba ffe bye twazannyira bakyaliko kubanga bye twabazannyira mu wakati wa September nga 3 ne November nga September nga 10 ne November nga 2 omwaka oguwedde results tezaddirawo nezitambula nezikomawo mu May in fact bazirelease olwa COVID ezikomawo mu June kati right now bamanyi nti bawangula naye bali mu process ya kuteeka documents zaabwe visa interviews zijja kujja wakati wa December n'omwaka ogujjaawo nga tebannalangirira bana abaddako betugenda ozannyira omulundi ezo interviews then interview eziggwa babawo emyezi 6 traveling okuva e Uganda paka okuva e Uganda otuuka wano kitegeeza 222 isaka okiyongezaawo ku ddoboozi lyo 222 bayinza okuba nga bajja omuntu asooka ajja kuyingira mu America so mutubuulire oba eddoboozi lya Mr. Kawuki muliwulira under normal circumstances you process teyazannya luli omwaka oguwedde bagenda kulangirira omwaka guno wabula ogenda tambula mwaka gujja so kikatinga mu myaka nga 3 okutambula obutambuzi okutuuka wano wabula okuwangula kiba mwaka gujja kati bituzannya leero katugambe leero mu 2020 bakulangirira mu 2021 mu May nomanya nti empangudde then n'otandika process y'okujja okuvaawo paka emyezi 6 okuva mu May which is November November 2021 abazannye leero bakoma okuyingira mu America kitegeerekese so kitwala mwaka banga naye nga those are normal circumstances tulaba eyo circumstances are not normal anymore with COVID yes ebintu ebisinga byabikyusizaamu olw'embeera nti waliwo travel restrictions waliwo olwa COVID waliwo proclamation ya Donald Trump egaana abagwira okujja okukolera mu America kubanga akirowooza nti America tebalina mirimu gimala kusigazaawo gyabagwira kujja kukola so proclamation yo nayo ndowooza kanjogereko April nga 13 President Trump yayisa proclamation yali executive order okulemesa buli visa ejja mu America nga yakola isooke ebeere suspended Abamerika tebalina mirimu gimala kuba olwa COVID kati competition n'agikatinga nevaawo wabula proclamation eyekkirizibwa kubeerawo for a few months ya expiring mu June n'akomawo mu June n'agyongerako eggwako December nga 31 December so right now tewali bantu bajja byakola teri DB Rotary ayingira wano like n'abaafuna betwazanyira n'abaafuna visa eziri enkadde ne bano betwazanyira betwaddako teri akkirizibwa kuyingira mu America so kati singa eggwako gamye mu December abajja basobola oyingira right basobola okuyingira waaba tagyongeddeeko kuba tebamukkiriza giteekawo bbanga ddene bamukkiriza teekawo kabanga katono nga wetwetereza asobola kugyongerayo kugamba abalaganga asavinga Abamerika abali wano kugamba it doesn't make sense okuleeta abagwira batwale emirimu ngate so eyo nga tuvuddeyo tugende mu normal circumstances nga COVID waali so kati tuwe tuba tujjuza kati oba kali betwajjuliza tebannabagaana kubeera nti like visa zaabwe tezinnasazibwamu just ziri on hold bwe baba tebannajja betwajjuliza buli kimu kyagenda bulungi kubanga mulimu ogusinga okukolebwa mu kaseera nga bakumaze okulangirira guba gugwo teguba gwa America teguba gwa embassy guba gugwo omala ofuna case number no kuŋŋaanya obujulizi bwo nozaayo fomu gye bayita DS 260 eraga nti bannange ntegedde nti mpangudde era no-updatinga information yo nti nkyali mufumbo nga bwe nagamba era nkyalina abaana 3 nga bwe nagamba era nkyalina emyaka gyegino ne passport number yange yeno n'obikwata ne evidence yaako n'obisubmittinga online n'obizaayo ku KCC si Kampala State Council Kentucky Consular Center mbalina gamba nti tubirute ku KCC awo tuba mu Kyento
kati Kitake Consular Center ye kunganya ebintu ebyo then ne babiscrutinizing probably at time jiba etali definite kuba ebisinga wenzo kikolera emyezi 2 3 4 5 6 then bamala okubiraba ne bakuwa interview ne baga kati gwe jangu ku luno oje tuku interviewing tukuwe visa ebisinga bakwetya ku interview oba ebisinga biba biri checked off oba oli eligible for visa yo so kati bakyali ku stage bakyateeka ebintu byabwe okay tibanatuuka kubayita teri gwe bayise kuba ne embassy tezinnakola okay kati luli twakukyaza watugamba nti abantu bonoobojjuliza ne bafuna visa igwe ne bannoobo mujja kubayambako mu kulaba nti koze ebintu bino byetagisa sente nnyingi ogende Nairobi processing and all that abasinga be balemererwa nzijukira wayogerako n'ogamba nti gwe ne bannoobo ekibiina ekyo sikyakijjukira bulungi ojja kyogerako mwali musazeewo nti omuntu anabeera afunye mujja kumuwola sente ezigenda processing ebintu ebyo najje mu America because muli kushuwa nti bw'anaatuuka mu America ajja kufuna omulimu watuuka naakole abasasule naye nga temuli magoba kiri kikoze oba kikyalwera kigenda kukola ne ku bano kiri kitya ekibiina nga Najat Foundation kyekimu ku bibiina COVID bya affecting okay yes okay wabula ba members sekinoomu bakyakusobola okukwataganyiza omwogeza gw'okuyamba ku bantu omwenda bwe twafuna banaku bo bali beesobola sadda we nabawa confirmation numbers kuba buli omu yawangula namuwa confirmation number ye namuwa results ze banaku bo twesiibula bulungi buli omu n'agenda bibye aprosesinga ebintu bye neninda mukama abasaasire bajje sente yonna gye banaabagezeemu bataano ku bo bali beetaaga obuyambi wonna wali ababiri ku bo directly obuyambi nze yabweyimiriramu basatu ku bo then ababiri nenfuna abantu sekinoomu be nayogera nabo ne tusobola okuba nga tusobola okubafunira obuyambi obw'enjawulo naddala ekisinga okuba ebizibu omuntu abalinga sponsor kati newoba olina sente nyingi mu America tusobola sponsoringa abantu baira bataano kubanga basisinzira ku taxes okuba taxes obumanyi so maximum belinga abantu basatu basobola sponsoringa so ng'olina okwogera n'abantu ab'enjawulo so mu sponsoringa atukire ku oyongerako ku ddoboozi basobole okufuna atukire ku address yo ebintu ng'ebyo so kati tubayambye ng'abantu sekinoomu naye nga foundation nedda tetwabayamba kuba foundation yali affected by COVID enfuna yaayo n'engeri gye twagala okutambuzamu projects ez'enjawulo twafuna projects zetutambuza endala so kwegamba ne bano be mugenda okujjuliza luno eyo option teogibawa sijja gibasuubiza wabula tuli connected ekimala nze ne Musa n'abantu abalala n'Abannayuganda tusobola okubafunira embeera ebayamba okujja mu America mutafiirwa mukisa guno senga obanga teweso oba weesobola nga bali abaana benjogeddeko alhamdulillah Mungu akusaasire genda okole ebintu byo ogende mu state yonna ebeekwanguyidde tutandike obulamu oba ebintu bikalubyemu still come back to us tujja kwekolamu omulimu tulabe nga gisobola okuyambako tulina ebibuuzo bigenda kubeera bingi naye tusooke tugende ku DV program ya kakati mbadde nsaba gy'oba oyogerako kati tubuulire olwaleero kigenda kukola kitya abantu mugenda bayambirako wa be muba temuyambye basobola batya okweyambira gye bali what are the requirements beetaaga kubeera naki kakati requirements tezakyuse nnyo zetwasoma omulundi gulize ngendo era okubajjukiza kuba kiwakuliko abawuliriza abapya tezakyuse bajja kwagaza akafaananyi wano tugendagendawo era twabeerawo ebbanga era olwo ebintu byenalaba endera kwetooloolerawo nnyo akafaananyi kebaagala American size kaba ka square 2x2 pixels ziri 6 ku 6 akafaananyi ako kalina kubeera digital tulaba tokugenda n'ofuna akafaananyi bakateeka mu
waliwo omuntu batugabiramu eddanga bateekamu panado bateekamu obufaananyi bateekamu obufaananyi bwobuna n'okuba ekifaananyi n'obumpeereza oba n'obuweereza omuntu yenna oba n'obiteeka ku website tekajja kukola kanya kubeera digital ogenda ku cameraman mugambe akakuweereza ku memory card oba ku whatsapp oba ku ki kabeere nga ku email yo kabeere kali digital ekikulu nnyo ku bufaananyi nawo story eyasinga okunsanyusa omukulu omu twayogera n'obufaananyi yali mulungi nnyo nayagalwa azanyire buli omu mu family kyeyakola yaddayo mu kyalo buli omu n'amutuuza n'abakuba ekifaananyi omu ku omu buli omu n'amukuba ng'atudde ono nga kyayiwe buli omu bonna n'abampeereza tubazanyire bannange nedda ka passport ka face kokka ate kaliko specifications amatu galina okulabika olina okuba nga face yonna erabika nga teriimu toyambala topinganzi so akafaananyi kikulu nnyo ekyokubiri olina okuba nga olina okusomako kuli S6 and above form 6 USCE ng'olina passport ya S6 olina okuba nga olina bye wayita oba nedda as long as olina kasita oba nga wayita kuyita e Uganda the principal pass zikyali bbiri kuba kati bakyusa nakoma principal pass zikyali bbiri okuyita kati obanga wafuna oo F bbiri olina principal pass ne general paper ng'omuyise babikyusa kati math ne computer baye general papers biri awo tebitegeerekeka naye gavumenti etuvuga bwetyo kakati okusoma olina okuba nga osomebwa otyo nga S6 and above ekirala olina okuba nga passport yo tennaggwako kintu kikulu nnyo passport erina okuba nga teri expired oba nga tesuubira kubeera expired wakati w'omwaka guno gwe tuzannye n'omwaka gw'osuubira okutambuliramu katugambe 2021 olina okuba nga expiring nga 2022 ekitone nnyo passport eyo waliwo embeera eri Uganda gye bagamba nti baagala East African passport tugenda kudda ku East African passports bannange policy ekola Uganda passport yonna gy'olina webanga Ugandan passport oba East African passport kasitebanga eri valid and unexpired ejja kukola mu kalulu tebanna America tennamanya specifications za East African passport na Ugandan passport baagala muntu asobola kutambula ne bamukubiramu visa so tekibabuzaabuza requirement endala olina kuba nga oli muntu mukulu 18 and above oba oli mwana muto muzadde wo alina okuzanyira kati requirement esinga okuba ennyangu omwana omuto lindako okule omukulu osobola ozanya nozanyira ne mukyalawo n'abaana bona buli omu so zezo requirements esinga okuba enkulu alright kati requirements bana tuzitegedde awo bufaananyi obabuulidde size ebeera size ki waliwo ebibuuzo tugenda kuba tuddamu ebibuuzo okay nze genda sooka nkubuuze omulundi guno mugenda kuyambako abantu bajjuliza era we mba mugenda bayamba abantu bakontaktinga batya kale awo wakulu nnyo neyanziza nnyo kakati kyenazudde mu mulundi guli gwe twazanyira abantu ab'enjawulo fe Africans naturally tuli lazy twagala nnyo ebintu n'ebisinga okuba ebyangu okubitukolera kati kyenalabye nti n'abantu betwalagirira okuzannya luli ne baba nga bafunyewo obuzibu ne tubayambako okumaliriza process kyakola ku mulundi guno akujjukiza sebo afande nzanyirayo tonneerabira ne beerabira nti ebintu beetaga akafaananyi kapya bathena kino kikulu oba ozannya omulundi oguwedde akafaananyi ke wazanyisa tokazaamu bajja ka disqualify nga gundi yebanfu so weetaaga oteekamu effort olina okumpiriza akafaananyi kapya wemba ndi wakuzanyira si just kunkubira akasimu kuba amazima gali nti archive erimu information y'abantu bangi nina okuddayo olina okutta obudde nenzirayo nenoonya buli kimu kyewampa nenziramu nenkuzanyira bupya so kyenandisuubidde oba olina internet nga ebintu byo birina byonna bino ebintu byangu nnyo okwezanyira njagala nnyo okuyamba ku bantu nga internet kizibu era nyambye nnyo abantu nga internet tasobola kujja accessinga
oba olwo bannaffe abali Saudi UAE abali mu area eyo nga tasobola kuva waka kugenda mu studio kwekubisa kifaananyi nga nina nga kyemusaba kyokka kufuna white background yeekuba ekifaananyi nze ngende mu computer nkitereeze kibeere nga kijja system esobola kya accepting ebintu gebyo ndi willing okubikola kubanga wembikolera abatakola ki tasobola kubikola naye ebintu ebyangu nga okuzannya nga omuntu alina obusobozi obwezannyira abantu 3 baali bangi be nazannyirako ate nga nabamenyamu nembagabirako sigamba nti namenyeka wabula kyandikoze amakulu senga abamu abali basobola okwezannyira bezannyira abalala ne bakola ki ne tubayamba nga kyetaagisa okubayamba n'olwekyo ku mulundi guno tuli willing okuyamba abantu ababa beetaaga obuyambi nga olabya ddala nga weetaaga tukuyambeko siina golden touch nti wenze nteekamu akantu bajja kakkiriza era ndowooza olabye ku bantu 3 nafunamu 9 so tolowooza nti nze wena okuzannyira ogenda kuwangula teeka nedda bw'oba osobodde okwezannyira nze nja mbuuze ekibuuzo kyonna right now ndi mukudda mu bibuuzo email yange eri full whatsapp yange eri full nzira mu bibuuzo abalala we mbayambako okuzannya abalala we mbazannyira naye nga kyandiyambe nnyo senga nziramu naye nkusomesa gwe okuzannya naawe osomesa ddako I teach you how to fish nemekuwa fish kijja kuyamba abantu bangi. Okay, tulina ekibuuzo wano waliwo omwami abuuzizza omwami bamuyita Henry Seru abuuzizza nti when I'm already in US am I eligible to participate in the lottery? Yes. Ekyokulala wabadde ogamba eno tekyali lottery right nakyo kinyonyi. Yeah, kakati system bagikyusizza olw'okuba kyekyesababulidde nti engeri green card eno gye badde affected n'okuyimiriza abantu okuyingira biki balooya bagiyingiddemu bangi nti ebisinga biri mu kkooti kubanga right now it is suspended so balooya bangi abagiyingiddemu ebintu ebisinga biri bitereeza kati tekiba kyagiyita lotary olw'ensonga lotary kiwulikanga abagambolinga obanga abagamba oteekemu then oggyemu oba owangule naye nga mwenu green card kyeneetaaga nobagamba ekirala nti green card si yakusasulira program yabwerere so bakikyusa ne bagifuula DV program tekyali DV lotary era ogenda ku website yakyuse si yakusasulira sente zibakusasuza zokka America zekufunako ziri wamu ng'owangudde visa bagikuwadde okusasuza visa fee bino ebisigadde byetusasula medical simanya biki bikwata ku ffe tubisasulira Kenya America tefunako sente efunira ku visa fee so it's not a lottery it's a program to help people era ne intention yayo okugireeta yali eyamba abantu mu 1990 okugireeta kuba mazeewo myaka 3 yali kuyamba abantu kujja abava mu countries ezitali represented bulungi mu America mu population eri mu America. Okay, so nkubuuziza omuntu singa abeera nga already ali mu America akirizibwa okubeera nga ajjuza? Yes, omuntu nga ali mu America akirizibwa bulungi nnyo okuba nga ajjuza. In fact basinza n'okuba nga bafunye kakeeka kuba bo tebaliiko proclamation eyo tebakolako kuba already bali mu America. So ekyakola akola because change of status na switch kuba status gyabaddeko nadda ku green card. So okkirizibwa bulungi nnyo obanga olina passport y'eggwanga lyewavaamu nga kyali valid kuba passport esigalako. Okay, waliwo abuuzizza wano waliwo atubuuzizza n'agamba I do have a baby of 6 months now. Do I also have to take a picture of her or her birth certificate is enough? Ayina omukuba ekifaananyi. Okay, kikomeko Clive oyina omukuba ekifaananyi. What are some of the questions asked before you go to America? Kati ono ku interview. Interview. Abuuse nnyo agenza ku interview. Ayinza okuba yafuna. Ayinza okuba yafuna. Tujja muddamu. Okay. Ebibuuzo n'akubuuza biva mu documents zo provide nze. Okay, waliwo agambye ndowooza asinzidde ku ky'omugambye agambye bamuyita Nteza Fazil. Agambye how will those with old passports leave Ugandan airport if you say that passport don't matter? Actually, that's the point. Yes, that's the point. So, about passport enkadde
nga zikyali valid zijja kuyamba okuwangula DB program. Naye okutambulako okuva e Uganda, poliisi ey'e Uganda gwamanyi oba weetaaga passport empya kijja kuba eri Uganda poliisi, naye nga ekya passport tekikwaffectinga mu kuwangula kalulu. Okay, kati kambuuzeeko awo kwekyo kyennyini nyongere obuuzaako. Singa mbeera ne passport yange enkadde n'ensaba akalulu n'empangula kati ate nga Entebbe tebakyakkiriza bantu ba passport enkadde kuyitawo. Kati wano mu nkyusa ndya passport wano mu America oba mu ba whatever diversity visa program teki affecting nga nkyusa passport yange tokuba passport empya gye manfunye. Kakati visa yo bakiteeka mu passport gy'otte ku interview. Kati tusoke tuve process ku step 1 paka ku step esembayo. Step 1 olina passport yenkadde ekyaddemu passport number tugirina owangudde. Passport number yenkadde America yote ekigikwatako nti teri expired. Womala okuwangula oba olina emyezi egisukka mu mukaaga okwetegekera interview yokka ogenda ku interview kiba kyavunaanyizibwa kuba kati biba bivudde mu mikono gya America. Gwe agenda okutambula okuva Uganda okugenda e Kenya otambule ku passport Uganda ne Kenya gye bakkiriziganyaako. N'olwekyo kiba kyavunaanyizibwa okukyusa passport yo n'ogiteeka mu ki mu ya Kenya entuufu mu ya East Africa entuufu babanga gye baagala ku olwo. N'otambulira ku eyo. However ogenda n'ekipapula ekiraga nti passport number yenkadde yaliko amannyako ge gamu ge gali ku passport empya. Kyenasemba okumanya nga passport enkadde osobola gisigaza. Naye oyinza oba tosobola gisigaza wabula olina okuba nga olina olupapula olaga nti passport yange enkadde yeeno passport number. Kibeetagako nti passport number eri n'amanya bikwatagana era ge gana gali ku passport empya. Visa yo bajja gikuwa era ojja kutambula. Kyengezaako balaga nti this is a domestic policy ekya passport okukyuka kya East Africa tekyaffectinga an international program. Otambula America yo kyekwagalamu kuwa visa ku passport entuufu. Passport gy'olese yonna webanga yiyo ng'eri valid nga li unexpired bajja giteekako visa. Okizemu kati waliwo wano agambye waliwo atugambye wano mukyala Swabra Yasmin atugambye nti no need for a baby to have a passport. Is that true? Ebiseera ebisinga tebeetaaga omwana w'emyezi omukaaga okubanga alina passport. Woba ozannya principal applicant naye oba ozanyira baana bo ozanyira mukyalawo gwe principal applicant gwe bajjako passport information ku ssaawa eno bali beetaaga bufaananyi bwokka passport pictures. Enjawulo ogifuna yakafaananyi ne passport ya principal applicant derivatives just bufaananyi passport pictures. So let's say kati wano webaba bawaayo bufaananyi n'omwana omuto balina omukuba akafaananyi. So wetuwaayo n'abeera nga ali wano oba abalondeddwa awo ayinza okwetaaga passport. Bayinza omusaba agenda tamutanda passport era bayetaaga passport birth certificate biki naye eyo tubiraba amaze kuwaayo. Okay, ono agambye nti I would like to know what is the process after being appointed. Okay, those after going through. After being approved. Kyategeeza. Oh, yeah. Wobeera approved. Simanyi ategeeza ku interview level oba approved wawangudde wano akalulu. No kati byombi bikwata. Omala okuwangula bannange bali omwenda. Bamanyi process wetambula. Tuzayo DS260. Netulinda nga wotegeka. What is that? DS260? DS260 yo form gy'okakasizaako nti amanya gange gano, emyaka gyange gye gino, bye nasoma bye bino bye bituufu bye nabagamba, era weba oli mufumu nabagamba era obufumbo bwange bwe buno. Waba nga waliwo ekyakyuka, nabagamba nti bannange nabagamba oli kino, naye olwo ebbanga eriyiseewo nazaala. Ebbanga eriyiseewo nafumbirwa oba nawasa. DS260. It's a form to update your information. Obiteekayo then bakuyita ku interview nga information eri updated. Kati eri approve esooka. Ekyo oba okola ebiseera ebisinga. Bwamala ne bakuyita. Baku approvinga ku interview nga bakuze ebibuuzo balina okubuuza. Ne baku approvinga. Then nga bakuwa emyezi mukaaga ofune air ticket ojje mu America. Tekyamaanyi kirala. Emyezi mukaaga geno ne air ticket ojje mu US. Okay. Under the circumstances.
tuddeyo ku mwami oli yagambye bakubuuza ebibuuzo nga ki ebyo nyini byosubmitinze mu DS260 bakubuuza myaka gyo bakubuuza bye wasoma kikyoyagala kiyogenda okukola mu America ngezaho okukulemesa wabula kulaba byuyo ebiseera ebisinga otuukira kadirisa kujja nga gwe nyini gwe yonoonedde oba bakuwadde edda visa DB lottery eri 80% oba 85% straight forward olina ogwo byonoonera wali kizibu na nnyo naye nga yes chances are high. Okay, waliwo n'agambye nti ye alabika yafuna visa ali agambye amwin KSA oba kyeyo naye nga nseera I think so n'agamba but I still have 8 months of my contract, what should I do? Ono yafuna dda visa eyo under normal circumstances simanyi aba akyakola mu nsi endala senga yatambula dda kati atandika okuliyetingawo embeera oba olina visa yo senga yatambula under normal circumstances but right now oyinza okucreatinga embeera notayingira still kuba tebakkiriza muntu kuyingira naye era wakiri obeera e Uganda okutambula however it means simanyi visa ye eriko bbanga kyoko expiringa kuba ekyo kirimu ku nsonga eziri mu kooti atulaba nyatwalira kyekanga bbiri mbanyonyole situation eya kooti omusango gwa immigration ogenda mu maaso wabula essaawa zino obanga bagenda okukola proclamation ng'olina visa yo okkirizibwa okugirenewinga right to the embassy ne bagirenewinga paka lwe banaggulawo buli alina visa essaawa eno so oyo alina visa yonna gyali asobola girenewinga nga bw'alinda baggulewo kyokka kyalinda awandikira embassy ya Kenya yetutwala fe abe Uganda ye Kenya yegaba ne visa gyalina ye yagimuwa agiwandiikire agigambye visa ngenda kuggwako naye according to emisango ogenda mu maaso Judge Meta yayisa directive abantu abalina visa zibeere renewed paka we banatuuka okuyingira so aba embassy bakimanyi olina kibagamba otakibagamba tebajja girenewinga automatically oyitaaga okweteeramu obudde so bawandiikira ne bagirenewinga I think ndowooza tugenda tubaddamu waliwo n'abuuzizza nti who pays for the ticket you gwajja mu America gwogenda okusasulira tiketi yo so applying nga okimanyi ogenda okusasulira tiketi yo waliwo eyabuuzizza n'agamba nti ye yejjuliza naye singa aba afunye waliwo wemusobola omuyambira yes kisinzira kyagala omuyambamu bingi I think ndowooza omuyamba kiri mu ssente like oba wangudde teri requirement ya ssente wakawangula ndowooza ticket ebyo bijja luvannyuma lya ticket yasobola okuyamba ate ticket esinga okuba ennyangu y'okuyamba kuba olwa kushodera omuntu ajja noba wakumuwola okusasulirawo wano atuuze alright ekibuuzo ekirala onagambye second waliwo yagambye nti tasomangako naye amanyi okwogera oluzungu tasobola kuyitawo tayitawo addeyo asome akolifayinge okitegedde atasomangako kino kireke kino tusonyiwe kyesonyiwe kiyiseewo kiwe banna abasomako waliwo agambye secondly I completed grade 3 certificate do I qualify in terms of education? Grade 3 yeliwa sebimanyi ebyo kakati kankinyongeremu bwe nti gundi vocational institutions obanga akola expo noyongerako nogenda noyiga okuzimba noyiga ku computer oba nokola journalism nokola diploma eyo ebalibwanga equivalent ya A-level obanga agisomere emyaka 2 so yene yakola O-level neyeyongerayo nakola teachers training oba ku journalism oba kwa computer nga emyaka 2 tujja giteekamu nga vocational studies oba oteekamu ojjuza so oba oyitawo oba gundi yeba valid naye grade 3 sigitegedde waliwo abuuza specific age babadde bamuzzeemu 18 years 18 right 18 years old naga can I use papers from massage I think in those some of your massage yes vocation was massage was made emyaka 2
bino okubeera equivalent equivalent to USE naye oba oteekawo wali nti vocational studies. Okay, kati tusooke tugabe contact information yo nga bwetwoyongerayo maaso. Yes, ayagala okumbuuza ebibuuzo oba okugezaako muyamba mu ngeri emu oba endala. Okumuyamba okumujjulizaako. Email yange eri akramkawuki@gmail.com. Omukulu agenda giteekawo awo ku gundi. akram.kawuki@gmail.com. akramkawuki@gmail.com. Yes, kati eyo gwe nsinga okuddiramu ebibuuzo njikebera nnyo. Ngiwandiise bulungi, right? Yeeyo ekweri ku comments kweri mujaba mugira ngipininzeeko email ngipininzeeko ogenda ogaba gundi email yokka, right? njagaba email yokka. Okay. Kuba gyenkolera teri network. Okay. Ya WhatsApp. Banange ababa baagala okucontactinga Mwami Kawuki in case oyina ekibuuzo kye tutasobodde kuddamu wano because byonna tuyinza obutabiddamu naye bw'oba oyina ekibuuzo bw'oba oyagala okukuyambako okukujjulizaako abasobola ogenda kwongera obayitiremu how basobola okwejjuliza. Gamba tusobole okukendeeza ku load. Abeere ng'ayamba oyo ddala atasobola kukola ki eyeetaagira ddala katugeze oli mu kiyumba oli wherever because omwana omu gwe twafunira visa ali mu kiyumba ali Saudi Arabia, right? chances okuba inspiring. Waliwo ayiseemu ajjajja yogerera sijja gimwogere waliwo atuuse mu America so ali mu kiyumba naye Mwami Kawuki yamuyamba wano ku show ennyini n'amujjulizaako so n'afuna visa. So nawe yonna gy'oli omukisa gusobola okukwata era nawe n'obeera ng'okola ki ng'ofuna. Bw'oba ng'otegedde oba ng'oyize ku bintu ebimu bye bagamba otuyambako ku mulimu ogwo nawe n'okola ate yamba neki n'abalala because the reason as why ajja avudde ku mirimu gye naye ajja aweeyo obudde tukugamba kuyambagana nze bwe nkuyamba nawe yamba omulala n'oli ayamba omulala n'oli ayamba omulala mpozi kye batamanyi babuulire ssebo nti naawe wajjawo otyo. Tulaba bannange ebintu bino abatalaba ku share yaabwe si bya kiyayi nti oba tebikola nange najja waliwo yanzanyira tubolaba nkikola I'm paying it forward waliwo yanzanyira nenzijira ku ngeri y'emu nempangula ng'abalala naye bawangudde nenzijja nentandika obulamu ate ziri nzekka abagire green card bangi mu America bangi nnyo across the entire nation. Tulina ne platform gye tumitingirako abatono abamu kuffe bangi tulinga egroup eriko abantu nga 25 naye tuli batono bantu bangi abagire kulino so kyaddala kituufu kintu kino kibadde okuva 1990 bantu bangi abazze emitwalo 5 egya visa bagigaba buli mwaka okuva kwolwo kujjako 2011 bafunamu obuzibu kompyuta zakyankalana ne bakansolinga gundi abaali bawawule ne babakansolinga naye 2011-2012 kujjako ogwo omwaka ogwalimu ebizibu ekisigadde gyonna emitwalo 5 gigabibwa gina kuba 5.5 naye 5 bazigabira waliwo nakala act eyajjawo ne bazigabira abacuba n'aba Nicaragua. Okay, waliwo abuuzizza wano n'agamba singa abeera mu kujjukujju ng'asobola okukozesa ebya NASA. Ekibuuzo bakitubuuzaako omulundi baana baleka bano bava ku NASA road era sikirinaako ansa. Tokirinaako ansa kiri gy'oli okukola byonna by'oyagala gwoba olaba ng'oyitawo sikirinaako ansa kola kyokola. So meanwhile bayitiremu engeri gye basobola okubijjuzaamu kaakati kuwa ekibuuzo ekirala. Website eno omukulu Musa agenda giwandiika ku gundi comments bagi eri DV program that state .gov kakati okay ujiro gena DV diversity visa so DV program.state.gov website gyogendako omala okutuukako n'ogenda ewali entry beginning entry osobola n'okusooka osoma instructions kyabunaanyizibwa kuba nazo kuba ziri website yemu yes ero yennyini
website eriko ne instructions so kozisoma naye nze ngenda okuweera so kugenda waliwo aka tab akaliko begin entry okayinga okaklingeko ejja opening up woteeka amanya. It is so easy. Oteeka customer information yo oteekawo amanya oteekamu amanya n'oteekako passport information yo n'akafaananyiko no submitting. However, we want to submitting obakuwa page confirming nti submit kwa confirmation number gitereke gyogenda okukozesa ku mulundi guli ng'oyagala okumanya oba wangudde oba towangudde. Kaakati nze bwe mbanzanyira abo na kino kikulu nnyo confirmation page zammwe nzibaweereza nga nakakuzanyira kubanga saagala kubeera na badde ne archivinga information eyo paka ku mulundi guli oluusi mbeere nga siri nawo ate nga abantu bawangudde gasobola batusako obubaka njikuweereza. Ensonga egikumpeereza weekeberere oba owangudde oleme kulinda nze nkubuulire. So wenjikuweereza gitereke togisuula. Abamu ban contacting nga bazibuza ekyatutuukako omulundi guno era nzijukira nga abantu baza confirmation page zaabwe ekyanyamba kuba manyi gundi njikoledde ebbanga nze nzitereka naye just nsavinga nti senga mba tisobodde kubeerawo nga ndi bizi oba nkwataganye oba ndi ku deployment oba ndi kuki ubeere ng'osobola okwekeberera ebintu byo. So ku luno wenzibaweereza bannange muzitereke. Actually wuno gwe twawangulira wuno kwali kuno Narwanga Florence. Yes, ono yawangula ono era mwami Kawuki ye yamujjuliza n'awangula bye gwe tubadde tugamba ali eyo Kimba, right? Yes. Yeah. So obadde kyabanyonyola. So gundi confirmation mugitereke ejja bayamba nnyo. Then kirala ng'omaze okuwangula beera patient. Tolooza nti system egenda kujja speed bakuwe olinnya ennyonyi totunda by'olina. It takes about 2 years ng'okusembula ekigere okuva e Uganda okujja mu US. So be patient. Okay. Waliwo omwami abuuza nti ekyakafaananyi abadde amanyi bakeetaaga omaze kuyitamu. Akafaananyi ke kakuyamba okuzannya baba balina okwa from the word go. Okay. Yes. So bakeetaagirawo mugondi. Okay. Mu kuzannya wano. So, any other information gyewandyagadde okubawa about system nga bweri wadde ogambye okwogerako ku ky'omusango? Yes. Yeah. Kakati kiriwo COVID atuuse mu 2020 kitegeeza essaawa eno abali affected be baazannya 2019 ne 2018 babadde balina okujja omwaka guno oba tebasobola olw'ensonga tebakkiriza muntu kuyingira ku diversity visa mu America. Kitegeeza abamu ku bo bali balina visa already era waliwo bemmanyiiko abali balina visa. Abo omulamuzi yasazeewo basigale nga balinywinga visa zaabwe. Abalala bali tebannafuna visa namba nga tebannabayita nga process yonna yaggwa baweerezayo buli kimu nga tebannabayita. Abo mu nsala y'omusango ey'akaseera kano poteya kubanga fiscal year yaweddeko nga 3 September. Wabula baloya ab'enjawulo okuva mu AILA, American Immigration Lawyers Association, baataddeyo emisango egy'enjawulo okubanga okulaga nti tekikkirizibwa okubanga omuntu alanse process ne bamusazaamu nebanga tewali afiiriddwa ssente ze zonna. However, jjukira America tolina ssente gy'ozibanja kubanga tena kusaba visa fee obadde ssente osasula bibyo bya kutambula genda Kenya biki so tobabanyi. Wabula lawyer omu Robert Cook baforsinze State Department kwa yekola ku immigration system. State Department bagiforsinze okubanga egenda kureservinga visa kenda era bagita 1995 Act. Visa kenda mu 95 ez'abantu abo abadde tebannawangula naye nga bali mu process tebannabayita kubawa visas. So at least akakenda bino byonna nga biwedde kajja funa visa zaabwe ziri reserve. Wabula banamateeka bagamba visa zirina okuba emitwalo 5 bali bagabyeko ng'emitwalo 2 kitegeeza abantu emitwalo 3 bakyali pending. Akenda kufine kali secured. Kati bwe kiba nga akenda kali secured ebiri giri side ki
ebiri gye baagala okulwanirira kati gwaliyo nga wawangula tolina visa naye nga byakoma wakati it's up in the air at this moment naye kidependinga ku one ubongerayo proclamation tukambe Trump mu December 31 atazukuse n'agamba tuyongere America kyetaaga bafune emirimu kitegeeza bigenda kweyongerayo temanyi kigenda kuggwera 2 America yinza kyusa omukulembeze najja ne system mpya n'agamba tebikola abantu bajje tutetenkanyize wamu 3 bayinza okiwangulira mu kooti kuli bajaji balinga basatu abali ku keesi aba beetunuulidde basobola kisipeninga mu ngeri yonna so eyo ye judicial situation esaanikidde immigration system olwa covid okubanga yazze background njagala nnyo ngibabuulire kubanga the same may affect the current year senga covid agenda maaso n'okutambula oba senga tukyusa bukulembeze siri mu campaign naye senga tewabaawo kikyuka kiyinza otwafectinga twagala twekange kino kyekiriwo essaawa eno background y'amateeka kati ono Florence ayimiriddewa alimu abo abali mu balance benva okwogerako essaawa eno bebazanya 2019 2018 bonna kati betwazanyira omwaka ogwedde n'abazanya omwaka ogwedde abantu bakyali fine process ekyatambula bulungi kubanga bakyali ku step yakuzaayo yakuteekayo DS260 bazaayo bintu byabwe kwe identifying nti FFA era tubalina kati then process ejja senga America teggulawo paka ku banaatuukire bayita ku interview kuba bakuwa interview baba kuwa emyezi 6 okujja mu America ate nga emyezi 6 gye bakuwa America nzigale so kikola waliwo legal issues kati September nga 3 ba Florence fisiko yaabwe yeggwako yenna gwe bakwatira ebweru nga tayingidde mu America muholu for any reason ajja kuba asazibbwamu kyekiriwo kati nti aba fisiko year eyaggwako mu September nga 3 bali abakadde bakwatibwayo wabula ku mulundi guno oba bakwatirayo kino ekyatoka ekya covid bakita force majeure it's an act of God teri yakirinako control so kyekitwala bannamateeka mu kooti nti tusobola kukwatirayo bantu ng'embeera yaliwo teri yagirinako control so kibagezaako okulwanyisa nabo bayingire waliwo atubuuza n'agamba nti so ddi lw'oyinza otandika okubeera ng'ojjuliza abantu natandise dda okujuliza ku bantu lwakuba process mbadde ndi slow kuba mbadde busy ate nga tukyalina paka nga November 2 okujjuliza so olwo be najulizaako era bafunye dda confirmation number zaabwe waliwo abagamba nti bwe bakuweereza email toziddamu olizimu ndwawo okuziddamu kubanga ekisooka guno si mulimu nti ndi employed n'emirimu ate emirimu gyange ginfuula busy ebiseera ebisinga nkolera mu bitundu nga temulina network nga temuli kyakyola WhatsApp ndi mumagye era weeks 2 ebiziwadde emabega mbadde mu field mbadde mu nsiko nga tulina missions zetulwaninga kisinza kubanga ndi missions ezo wakati nenzira mu kukebera WhatsApp oba okukebera email ntandika okubabuulira ebintu bino so wefuna time off kati nga kati that's when I do all these things so siziddamu right away ofuna ku time y'ewaka lwakuba era mbadde waka yevudde okujja wano naye time kalonda gwe mujamu hours 24 gwamanya engeri gyozikozesa naye abewaka bakitegeere nti fere tubalinaako buzibu naye tugezaako kuyamba ggwanga naye ga emails zo siziddamu right away but I go back nenziyitamu nenziddamu mpolampola so mwena abadde bacomplaining nga olumu nga mugamba mwami Kawuki bw'omuweereza taddamu akibanyonyodde abeera busy ng'omuntu ate gwe nga bw'oweereza bw'ofunye ekirowoozo oweereze mulinga 224 abakola ki abakifunye ekirowoozo ekyo so n'olw'ensonga eyo okuggyako nga tulinayo ekibuuzo ekirala abagambye agenda kutandikirawo email address tugitaddeko bitambula bikyagenda mu maaso
so kiri gy'oligwa okubeera nga oyize engeri gye applyingira oba si kyo okubeera nga omuweereza email n'omuwa details. Ku email weetaaga kinaki? Email neetaaga amannya go g'okozesa, passport, ekifaananyi kya passport. Olaba owali akafaananyiko n'amannya go biki date of birth, biodata ya passport, gikuba ekifaananyi ogimpeereze kuba byo binnyini bye bigenda mu foomu eyo gye nzijuza. Ebyo binnyini biri ku passport. Then oweereza akafaananyi kali ke nayogeddeko, digital copy. Bwe bufaananyi bwe bakuba bwogera mu studio katugeze Uganda, bwe bufaananyi bwogamba nti visa ya America? Yes, oyogera bugezi studio amanyi kyakola ajja kutegeera kaba ka square, kiba kinene nga kya square ekifaananyi nga gyeyo face eba bagijjeeyo nnyo nnyo. So akafaananyi ako koba oweereza passport, ekifaananyi kya passport, then ombuulire oli married or toli married, olina abaana otali bana, kuba that matters engeri gye nzijuzaamu foomu eyo. Waliwo eyabuuziza wano ekibuuzo n'agamba alina abaana babiri naye talina musajja oba si mufumbo. Mukati aba mufumbo? Anza nalabye ng'ajeewadde. So waliwo n'agambye if I'm a Ugandan and I use a Kenyan passport, do I qualify? You qualify, but not under Uganda chargeability. Abira munna Kenya. So waliwo tebatekawo country of chargeability. You're charged under Kenya. Kakulu nnyo kajjamu abantu bangi. Oluusi batekako country of chargeability bateka United States nga si mutuuze wa US. So olina okwegenderezaawo. Waliwo abuuzizza Suubi David Mugerwa agambye what is the rough estimate of money needed in the process after having been nominated? Tuzibalemu. Owangudde. Yeah. DS260 teyeetaaga ssente ogizaayo ku bwereere okusinga. Then otandika ssente zitandikira mu kugenda Kenya. Transport we Kenya baasi etwalo nga 17 ogenda n'okudda tubale emitwalo 3. Ogende Kenya n'okola medical eri mu dola nga 2 ogatta 2 mitwalo 3 emitwalo nga kakadde kawezi. Yes, kakadde kamu. Then ogende Kenya ogendayo ku medical siba kuba interview kugira ngo okitiminze bulungi nti medical eriwo lwakubiri, visa interview eriwo ku Monday ya week ejja n'osigalayo Kenya sa accommodation ero gibala tugamba obukadde 2 osigala Kenya 3. Then nosasula visa fee ngiringa kakadde ona no we Uganda nosasula air ticket iringa $10,500 oba $2,000 eba wanu bazisero singa tuwa. So banga kaitu bale $10,000. So tuwaze okadde $8 $10,000 bale sibala mbadde nkunoonyeza bibuuzo birala. So okadde $8 $10,000 buli mu okadde 7. So okadde nga 10 roughly omuntu weetaaga obeere ng'olinawo obukadde 10. Yeah, naye njagala nimbere clear nti sente zosinga spending ennyingi spending omaze visa. Omuntu amaze okufuna visa talina wasobola kuba omutelema mu masente nga visa yo gyina ya kisoboka nekizibu. Yes, so ezisinga spending wali mumaze kufuna visa ate kyangu kufuna sente ng'olina visa yo. Okay, so I think abantu abasinga tubazeemu ebibuuzo byammwe ne mukyala Swabra Yasmin naye abadde atuyambako nga bwaddaddamu ebimu bye tukoze eki bye tutategedde. So unless nga olinayo any other information gyolaba eri crucial gy'otabawadde naye kugira nga olina information eddala eri crucial. Wewaba yalina ekibuuzo kibuuze kati because eno program yokka gye tukoze ku diversity visa ey'omwaka guno. Yes, so tetugenda kudda okujjako nga ekibuuzo n'oba okidirectingira ddala owamwami Kawuki nga omuyimeyiri nebbanga lyokoledde programs za diversity visa kati naawe ebibuuzo ebimu osobola obiddamu. Yes, kati nawe wafuuka kafulu wemba wakatwa kibeerawo muguma bugumiso. Okusookera ddala nti bw'obeera eyo ng'osobola okwejjuliza wejjulize ate naawe kino kye tugezaako okukola oba mwami Kawuki kyagezaako okukola ababuulidde
kozi mbadde nkutayiza okubalwa nganje ogenze mu nsiko osegera nga kyenjagala tujje abantu obawe information boyambo bayambe so nga naye wa sacrificing obudde bwe n'abuwaayo akuyambe nga takumanyi oba nyambe nga tamanyi oba omuntu yenna naawe tolinda kumanya muntu like pay it forward. By the way, good year ndikoleddemu emikwano ejja ddala abantu ab'enjawulo connectinga n'abantu ab'enjawulo you hear stories ye point yange yali ekube just to reach out kwegamba yes nze nkifunyeemu. I've reached out to people, I've talked to people, people have helped me, I've helped them. So ate nekyokola nti waliwo feeling omuntu gy'ofuna ng'olaba oli part of okulaba nti obulamu bw'omuntu oba obw'abantu abamu bukyuka osegera kati most especially nti gwe omuntu yakujjuliza vision buli lwalaba ng'okola bino naye watuula omutima gwe kwegamba awulira essanyu because the fact nti yakuyamba you're paying it forward. Ate ne gwoyambye singa naye kiso kino kitugezaako ssaba nti regardless oba ogenda funa oba togenda funa bw'oba otegedde information bweti togituulira kubanga bino kalulu buli muntu alina ekisima kye gw'oyinza okuba gw'okitegedde naye ate nga gwe togenda kufuna kyokka ate nga gw'ogenda okugamba agenda kufuna oba ate nga lizikiyo gwe nga gwe lizikiyo ng'erimu ono gw'ogenda okugamba nti ye bw'anaafuna n'ajja mu America ate ajja kukupangira either through the same thing oba ekirala so tetwetimawa tetwegamba tokotogera munno ayina bano omwenda sibabanja n'abantu sibabanja kyembasaba kiri kimu bakolenga kyenkoze ne bafunayo abantu tebalanyira abantu bisatu bayinza tebalina kapasite balanyira abantu 10 akikole buli mwaka tukole multiplier effect abantu babeere nga basobola okukola ki abanigeria babagoba mu program eno lwansonga bali bezanyira buli mwaka nga bazanya millions za entries ne bafunamu akiri obululu gumu kitundu nga bugenze Nigeria yokka kubanga beeyamba bangi ate beeyamba ffe gye tulina bwe tumala okutuuka wano tufuuka bize ne tweyabira okukola ebintu bina naye ntandika kukola handouts waliwo abuuziza nti basaba sente mmeka akyagi nga takusaba yadde 10 baani bagamba ono ndooza I think abadde abuuza gwe by the tuddawo ne kukyagundi ekisooka website erina kuba .gov bunagenda ku .com .net ebyo byonna ebirala babbi balyoko babalinze bagenda bakyajinga okukola gundi teekayo entry yabwereere osobola gyekolera nze oba olina internet kyangu nnyo okwekolera entry yo so tokkiriza omuntu okugamba nti akuggyeko ssente okuzanyira kuba si shiwadde owulidde chance 3% chance okuyitamu oli akusaba emitwalo gyo10 nga togenda oluusi oyinza obutayitamu ebiseera ebisinga obungi so mugende ku .gov ey'obwereere oba funa omuntu akuzanyira ku bwereere tokkiriza biteekamu ssente ebintu waliwo agambye if someone doesn't have anyone in the US how can it be done oba how can you help? Yes, that's a golden question kubanga kyekizibu esinga okuba ekino abantu babeera ne ssente Uganda nga buli kimu akirina naye nga talina watuukira awo wetuyingiriramu netwaka yaffe eri mu US netugamba gundi onasobola okutuusa omuntu ono kuba green card omuntu wa green card muntu wakutuusa myezi 3 aba amaze okwesituating so then that's when you come back to us netugezaako okuyamba engeri okutuukira oba address yo okuteekako ne sponsor wo. Okay, waliwo n'omwami bamuyita Suubi David Mugerwa agambye naye asobola okuyamba abantu era ne email ye naye agitaddeko. So bino ebintu biriwo ebiti nti as long as omuntu akuggyeko ssente it is a sacrifice era sebo mwami Suubi weebale nnyo weebalire ddala. Mwami Mugerwa yeebale nnyo omukima. Yes. Yeah, waliwo Mr. Kawuki can always help. Okay, if you go through you can contact him. Okay, ndozo oli abadde abuuza nti waba afunye. How long does the process take? Process jayogerako. Pastor Robert Sharma, I think ndoza abuuza process from the time you apply and then so mbule from the time you apply paka webijja and then singa biba bizze how long does it take for someone to kumaliza? The process ajibalire emyaka 2. Emyaka 2? Yes. Kuba ngawina kinyonde mu kusooka oba wetuzannya kati wagenda ozannya omwaka guno tulina
until September 30th mwaka okujja. So mwaka gumu okumanya nti ogenda kutambula ofunye visa yo, then ogereko emyezi 6 gye bakukkiriza okusobola okutambula okugenda mu US. Mwaka gumu nga n'ekitundu process yonna okuggwayo. Okay. Yeah. Waliwo agambye nti ayagala okugenda e London. London terina gundi. Genda mu embassy osabe visa. Terina program eno. America yo kalina program ya university visa. Yeah. So banaye okujjako ng'olinayo ekibuuzo ekirala, but I think ebintu ebisinga tubyogeddeko. In case omuntu talina muntu gwalina wano, they can contact ne tulaba how bosobola obayamba bwe tusobola obayamba. Yes. This only applies. Okay. Then ekyokulala about Kundian. I think it was information esinga tugiwaddeyo. Obona ababubuzeemu tujja tu contacting directly. Okay. Nkwebaza nnyo Musa okubanga otulawo platform nga zino tusobola okwogera ku bintu nga bino. Nkugoberera nnyo ebintu ebyenjawulo issues ennene ate nga za mugaso eri eggwanga yaffe naddala gye tuva ozireeta ku platform eno. Webale nnyo okusiima era omulimu gutwala emaaso ate nga omulimu gw'amaanyi gutambula ngulaba yongeramu maanyi. Mashallah. Namwe abatugoberera bannaye mwebale. Yes. Mwabatuzzaamu amaanyi kuzuuka ku makya kubanga tukola ebintu bino buli lunaku. Okay, banaye tweyanza nnyo buli gwe tubadde naye nange neyanziza nnyo because really nkitegeera kyosacrificinga okubeera nga owaayo obudde ojje okola ebintu bino. Moreover ebitaliiko nti bagenda kusasula naye era ye message gyenyongerewo buli muntu ali kuno atulaba na buli muntu agenda okulaba video eno. I know no sharing the video eno, it's a contribution gy'obeera okoze because you never know waliwo omuntu atatufollowinga nenga ali eyayagala okumanya information eno naye ate nga mukwano gwo. So when you share this message omuntu oyo agenda laba oba passing on the information. Nkyembasaba kiri kimu nti keera olunaku lumu mu bulamu bwo weeweeyo gambe ogenda kuyamba omuntu oba abantu ng'ekintu ky'obayambiramu bo bandibadde balowooza nti kyetaagisa ssente naye nga ate ogenda kibayambira ku bwereere. Abantu bangi nnyo Uganda babafeze wherever babafera nga bakufera omuntu n'akulaga agenda kukolera ebintu ebyokugenda e Bulaaya n'akubba. So nsaba nnyo naye wooli awo yamba munno buli lwolaba omukisa tozibikira mukisa gwa munno. Riziki y'omuntu teweta koona. So bw'olaba nga mwami Kawuki bwazze wano ng'olaba information gyawa eyamba neighbor muwa omukisa naye muwe alabe naye agenda akola ki yezuule. You never know. So weetegeka ekintu kino nti ogenda kuyamba omuntu nga tomugjeeko yadde ki olwataano because you never know nawe somewhere somehow mu nsi muno waliwo ogenda otuuka ng'ogenda dependinga either ku muntu oyo oba omuntu omulala. So nze mbeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala okubeerako neebaza buli eyeewaddeyo omukyala Swabra nkulaba kuno badde otuyambako nnyo omwami Suubi Mugerwa. Yes, webale nnyo weebalire ddala namwe abali eyo na buli ategedde ng'osobola oyamba bala genda gubeere mulimu gwo ogenda ku kyalo kyammwe tunuulira abaana b'abantu abaasoma bagambe osobola tugezeeko. You know, there's a way wojjo feeling ng'olaba abantu abo be wayise kuliko omu akoze eki afunye ojja kuba otadde enkyukakyuka mu bulamu bw'abantu. Mwebale nnyo mwebalire ddala abantu batusiibulire. Sserwagi Moses abuuza womala okuwangula US government dictating state gyogendamu. Okay, answer Jimus. Dictating state gyogendamu ye muntu aku receiving. Waba ali Alaska gyogenda otuukira mukama wange. Waba ali Massachusetts wano ogenda otuukira. So kiri gyali agenda okusponsoringa n'okurecevinga then gyogenda otuukira eyo. Si government si yakusalirawo. Bannange me, I'm here in Turkey, but I don't have academic papers. Chino chikulemye kireke muganda wange. Siwe kiri? Yeah, taina. Onagamba I'm in Saudi Arabia, please. Can you help me apply because by the time I get back to Uganda, it will be closed. Please help me. I want to try. Ono Nabs, I think it was abanga yasoma in every popular ebyokusoma. Ati ali Saudi Arabia yinza mu advising ati ofuna akafananya and all that. Saudi Arabia bamanyi okutaba na studio bulungi. So tengenda mu advising ka staff na mukuba kifani ka na smartphone eriko internet.
simu solo kuba ekifaananyi agende ku background enjeru ekisenge kyonna kiri white okuba ekifaananyi kya face nga face erabika bulungi then akimpeereza nja kitereeza sobole okutuuka agende ku background enjeru afune omuntu amukuba ekifaananyi atunule mu kamera direct amatu nga galabika bulungi okuba ekifaananyi tujja batusobola okitereeza. Okay, ndowooza nabs owulidde kyekyo ne requirements endala ziri. Bananga abalala temutubuuza ebibuuzo ebimu bye mutubuuza tumaze obiddamu mu vidiyo eno, so ffe tugenda kubeera nga okugyako nga ndaba ekibuuzo ekipya naye kye tuba twazeemu ddayo ku vidiyo eno ddemu ogirabe ojja kufuna all the answers. N'ekirala woba oncontactinga ddala gagundi engeri gyeri email utumala okubuuzaganya hi mbuulire ekintu talandaga toteekawo mbeera nti nina okutypinga tunyumya emboozi ku email. Really email kizibu kyakunyumizaako tusobola okudda ku WhatsApp ne tunyumya mu free time yaffe naye ku email mbooza kubuuza kintu kirungi nange nja kuddamu then mbuulire kino naye nkugambe kola bwoti you shroud information yandibaddeyo omugaso ntugishroudinga mu information empitirivu ate etayamba mu kugamba kyobadde agezaako okugamba bw'otuuka tuukira ku nsonga esegeera bw'otuukira ku nsonga buuza ekikuleese kuba n'omulala asobole okukola ki okubuuza tolandagga. Waliwo abuuzizza nti singa aba processing a passport ye right now asobola okuapplyinga nga passport anagifuna talina passport number tasobola kuapplyinga. Mu applyinga passport number tosobola sebo okujjako ng'emaze okujjako ngeze so ogambye biggwanga 10 November nga mmeka 28 nga 28. Yes. Can someone still applying 18th 19th? Yeah, kati nayo point nungi kubanga November is enako esembayo abantu lemu abasinga balindako paka ku time esembayo. For the same reason, we are naturally lazy, we are Africans, we wait for the last minute. Balindako eyo period ebambi nnyo nti system is breaking down. Sinzo kutwala enaku bbiri submitting entry. Era naluli nafuna ekizibu nafuna entries ezirelate nyingi nga noisubmittinga ku last minute ezimu zaafikira lwansonga na system efailinga buli ddakiika. Swabra waliwo website gyogabye naye I think esimu etayipinze bubi. DB program. Etayipinze bubi. So omuntu anoonya website ngipininzeeko. I think eno gyempininze entuufu. Gyemba mugenda naye eri dvprogram.state.gov, right? Yes. Eyo gyemba mutwala. So eri just knows that it was a typing error. So tolinda dakiika esembayo. Tandika kubyoleza kati. Usually ntula wansi emirundi ng'ebiri mu wiiki n'embizannya byonna omulundi munene ababadde balinamu ensobi ne mbatereeza ne baddamu ne baweereza ebirala w'ebityo. So mutandike kati. Okay, waliwo agambye nti can I go to America from Saudi? No. Kati obanga country of chargeability yo Uganda. Bw'omala okuteekamu ebintu byo ne babikkiriza ne bakuwa interview date. Toyinza kuinterviewingira Saudi. Bakuinterviewingira Kenya kuba ye Kenya ye interviewing region ya East Africa yonna wali abakola ku visas ennene bali Kenya. So bakucharginga mu Uganda kitegeeza at some point okuva Saudi odde Uganda odde Kenya okuva Saudi ogende Kenya bakuinterviewing then yo ove wonna woyagala yokogende kasoba amaze okufuna visa yo so tosobola kuva Saudi. Okay banaye mwebale nnyo mwebale ddala mwena gye musinzira okubeera nga mutulaba video eno gisharinge ne banno njagala okwebaza buli atuyambyeko omwami Kawukiwebale na buli omu ayamba nsaba Mukama Katonda mwena abakuume ate mbasabira mwena buli anaabeera agezezaako okusaba oba oliawo Allah tutaase era mutaase abeere nga afuna ate bwe baba bakuumye leero togwamu maanyi bagamba ddingana amawolu yagajjamu ki omukuto. Waliwo abali mu America waliwo abali London nga omulundi gwe bafunirako visa gwali gwa 10 nga bamumme emirundi emeka 9. So mwebale nnyo mwebalire ddala saba Mukama Katonda abakuumye
temunywa ne muvuga ate era n'okunywa ekiba kisobokera ddala temunywera ng'olabika bulungi